Kulokusatu lwa wiki eno bawanyondo ba kkooti abaali bakulembeddwa Moses Muteesasira nga bawerekeddwako poliisi ya Kira Road basalako ebbala ya Panamera enaggulu wano mu Kampala nga baagala okukimenyamu. Bano balina ekiwandiiko okuva mu kkooti enkulu nga kibalagira okugyawo ebbala eno eri ku ttaka erikaayanirwa omugagga Desh Kananura n'aba kampuni ya Himalaya. Kyokka baali bakyafulumya ebintu ne zireeta eyali Chancellor wa University y'e Makerere Professor Mondo Kagonyera eyajja okutaasa ebbala ya kizibwe we era nga kigambibwa nti yafuna essimu okuva ewa Jeno Kale Kaihura nga naye bwe yamaliriza okwogera n'agikwasa DPC wa Kira Road olw'okumenya ne kuyimirizibwa. You go away, you earn your money when it is due. Desh Kananura nga nannyini bbaala eno tangaziza ku ttaka lino n'ategeeza nti yalifuna mwaka gwa 1994 kyokka n'alemwa okusasula ssente zonna era we yamuguza we yatandikira okusala ekitundu ku ttaka eryo okumalayo ssente ze. Najia na akawa na lakali kutunza kali kona akatono sente zuzo na atinga awa neno na atwalido sente ntono. Kyokka mu mwaka gwa 2008 abantu ab'enjawulo beeyongera okuvaayo nga beeyita bannannyini ttaka eryo era nga balina ebiwandiiko bwatyo ne yeekubira enduulu mu kkooti. Mukyapa mwakifunye mutya nze ng'akyali nze ekya oludda lwo lwa left nga bagamba bo bakifunye mu kkooti. I mean, more Uganda Land Commission. Now, in this case, we court in Mbakuba, Mbuga is a court. Mu mwaka gwa 2011 omulamuzi wa kkooti enkulu yasala omusango ng'ettaka aliwo aba kampuni ya Himalaya ekintu Kananura kye yawakanya bwatyo n'ajulira. Bano baloya abalala ne bamanya ddala ddala ekituufu ekiriwo ne baagala nti balwane nnyo bajyewo ekintu kino nga kkooti tezinadda oba bajaji bonawadde bali babadde ng'abali mu strike. Nga kati yeekubidde enduulu mu kkooti ejulirwamu n'eyimiriza ebyokumugoba. Awo ne biggwirawo tulinze kkooti, so we are going back to court next week. Okusinziira ku biwandiiko byatulaze, kkooti yasazeewo okumenya kuyimirizibwe okutuusa ng'okujulira kwe yasaayo kuwuliddwamu. Bino bijjidde mu kiseera nga yaakava mu kkomera gye yali yasibibwa olw'omuntu agambibwa okufiira ku bbaala eryo. Julius Kafuluma yakusakidde guli eno, Crowkedde TV.